Mukama yebazibwe abooluganda tubalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwebala olwaleero gye mukoze era nate tugguse ne kirasi yaffe kino kyo kibiina nga bwe twagamba wano tetuba ku last chance wano tuli ku kibiina era abatandise okukola left ku group yaffe eri bansanyusizza nnyo bagenzera mu butuufu bino tebabisobola bino bye byakusoma erinnya lyange nze Samuel Ssenyonjo lino Musumba Gerald Mukuye olunaku olwajjo twayogedde ku forgiveness njagala okubajjukiza nno tuli ku kirabo ekisembayo ky'omwoyo mutukuvu nga ekirabo ekya deliverance naye twayogera ekirabo ekya healing nga twayogera ku bintu 10 mu ndagaano enkadde byekwalimu okuwona byekwalimu bwe twava awo ne tujja mu ndagaano empya nga tugenda kwogera ku bintu 23 okuwona mwe kuyitira nti okusonyiwa abantu abamu wetaaga kusonyiwa nga tewetaaga kintu kirala kyonna jo twalabye okusonyiwa temubeeramu ono akuyamba oba akusabira tabeera namu pozi Mukama kyayinza omuyamba mubikula maaso nti owange oyo teyasonyiwa kati ekyo akusabira tali namu twalaba faith ebiseera ebimu nga wetaaga kukkiriza nga faith gye wetaaga gwe okuwona kati tukyagenda mu maaso n'ebintu ebyenjawulo olunaku olwaleero tugenda kwogera ku kusiiba ng'ekimu ku mikutu okuwona mwe kubeera nga mwe kuyitira ajjayo ekitabo kyo ne peeni bakugoyaniriza mugambe nti nno obudde butuuse obwa kiraasi ngenda kwaniriza Omusumba Gerald Mukuye abeere nga atwala mu maaso ku nsonga eno ey'okusiiba nga paati oba ekiyinza okukuleetera okuwona Mukama abawe nnyo omukisa Musumba nkwaniriza se. Good afternoon all of you. Nti akawungeza akalungi mwenna. Thank you for being students. Mwebale kubeera abayizi. If you want to be a teacher, be a student first. Bw'obeera ng'oyagala okubeera omusomesa sooka obeere omuyizi. So that the mistake our forefathers did, or the pastors, bakitaffe ensobi ze baakola batusooka oba abasumba baffe, they denied, they separated themselves from learning. Bayawukana n'okuyiga. They hated learning. Ne bakyawa okuyiga. They hated Bible schools. Ne bakyawa zino amatendekero gano agaffe aga Bayibuli. But the more they hated the Bible schools, gye baakoma okukyawa Bayibuli n'amatendekero aga Bayibuli the more mistakes they have made. Ze nsobi ennyingi bakoze. For us, we accepted to be trained. Ffe abakkirizibwa okubeera nga tutendekebwa. We accepted to be trained. Abakkiriza okubeera nga tutendekebwa. We are not far better, but we are at least happy because the little we know is all truth. Tetugamba nti no tuli bulungi nnyo naye buli kye tumanyiiko mazima at least. At least we research. Lwaki tugezaako okunoonyereza. At least we compare. Lwaki tugezaako okugamba okugeraageranya. So we have two types of animals. Tulina ebika by'ebisolo bibiri. Domestic ezawaka and wild animals. N'ez'omu nsiko. Domestic animals ezawaka are the animals which refuse to be trained by any man. Ezawaka. No. Wild animals. Ez'omu nsiko. Wild animals are the animals which refuse totally to be trained by man. Ez'omu nsiko ze zaagaana okutendekebwa omuntu zaagaanira ddala. Domestic animals are the ones which submitted to man. They accepted to be trained by man. Ez'awaka zo zakkiriza zibeere nga zitendekebwa omuntu. So if we are to be animals, bwe tuba nga twali tuteekeddwa kuba bisolo nga tuli bisolo, what animal would you be? Wandibadde ekisolo kya mu nsiko oba kyawaka bwe tuba nga tuli bisolo. Hallelujah. Amen. Twogera ku healing methods. Engeri gye tuyinza okuwonamu. Abamu mulina kuwona by faith. You lift up your faith olina kuyimusa kukkiriza and God heals you. Katonda n'akuwonya. All those who have brought you to God, oba abo abakuleese eri Katonda, may necessitate them to be with faith. Kiyinza okubeetaagisa okubeera n'okukkiriza. Others, you need to be repentant. Abalala mwetaaga kwenenya.
when the requirement is repentance, nga ekyetaagisa kwenenya, as we talked about here last time, nga on Friday. twakyogerako wiiki ewedde ku Lwokutaano. Others you need forgiving, you to forgive, Abamu mwetaaga ggwe osonyiwe, to be healed. osobole okubeera ng'owonyezebwa. We talked much about it yesterday, Twakyogeddeko nnyo jjo. but some need giving. Abamu beetaaga kuwaayo, Others need confession. abamu beetaaga kwatula, Others, some of you need fervent prayer, praying with tenacity. abamu mwetaaga ssaala ey'amaanyi ey'omuggundu, Others, you need fasting, abamu mwetaaga kusiiba, baptism. kubatizibwa, The rest you might need deeper teachings of the truth. abamu mwetaaga kusomesebwa amazima ag'ebuziba, The rest might need grace. abamu mwetaaga kisa, Then others, anointing. abamu mwetaaga kusiigibwa mafuta, Others, change of position abalala mwetaaga mukyuse ebifo, ove wano odde awalala, or company oba abantu b'otambula nabo, or environment. oba embeera gy'olimu awantu w'oli. Others, you simply need good feeding. Abamu mwetaaga kulya bulungi, Nga most of your sicknesses are attached to malnutrition. nga obulwadde bwo buva ku kulya bubi, ndya mbi. Others, you need medical physicians. You need physicians. Abamu mwetaaga basawo, bano abasawo betuyita abazungu. Others, even herbal. Abamu mwetaaga lino eddagala lino eryaffe lye tuyita ery'ekinnansi. Otyo ebyo tujja bisimba mu Bible. Mulimu abamu nga mwetaaga Holy Communion. Okusembera. Abalala nga you just need to do acts of mercy. Nga weetaaga kola bikolwa bya kisa ebyadduluka. Or charity. Ebyo ebyekisa ebyokugaba bifaanagana bwe bityo. Others, you need humility, humbleness, meekness. Mwetaaga bwetoowaze, bukkakkamu, bugonvu. To be healed. We are talking about healing and deliverance. Twogera ku kuwonyezebwa n'okusumululwa. Healing and deliverance is not necessarily in sicknesses. Okusumulula n'okuwonyezebwa tekiri mu ndwadde zokka. Especially deliverance. Naddala okusumululwa. We can be delivered from ignorance. Tusobola okusumulula okuva mu butamanya. You can be delivered from sin. Osobola okusumulula okuva mu kibi. You can be delivered from emizimu. Demons. Yes. So bwe tubyogera, bwe tugamba change of state, oyinza okugamba bwekyusa wembeera ng'omusujja kuwona. Kakati as far as Ugandans are concerned, ayinza okuggalawo naga because we are in a national pretenders, whereby even somebody who knows nothing enters the argument, may even be the chairman of the argument. Mu Uganda obuzibu obulimu abantu abasinga tebamanyi, wabula beefuula abamanyi nti n'omuntu atalina kyamanyi asobola okugenda mu kuwakana n'abantu. Ayinza n'okwefuula chairman. N'akubiriza okukaaya naabo. So some of you need prophetic utterances. Abamu mwetaaga bigambo byakulagula, bigambo ebyokweyogerako ebyokulagula. Because what is create. Kubanga ebigambo bitonda. Others need covenantal issues. Nga gwe bikusibye. They are about covenants. Nga we need to break the covenant. So you need to be trained. How do we break the covenant? How covenants are broken? Abamu twetaaga kusomesebwa ndagaano. N'endagaano engeri gye zimenyebwamu nga bayingira mu ndagaano. Others, you need to do the acts of love or benevolence, or either you to act or to be acted upon. Abamu twetaaga okwagala ddagala, oba gwe okulaga omuntu okwagala, oba gwe ne bakulaga okwagala nga kiweetaaga owone. Which we sometimes call benevolence. Bye tuyita ebikolwa ebyo ebya benevolence ebyokwagala. Even there is a number of people who need exercises. Abamu mwetaaga kujoginga, kuddukaddukamu awo, kajjuza. Nga byakwatira awo noga ensingo muno ennuma, muno mwonna mpulira ebinnuma, naye oyo neiba yandoka, nga naye bw'okakolamu. Ekyo nakyo tujja kiraba. Era byonna tujja kwesa Bible.
Others you need to hear testimonies. Abamwetaaga kuwulira bujulizi bw'abantu ab'enjawulo babayisemu ekyo kyoyitamu. Bamuwangula lwa musaayi gwa mwana gwandika n'olw'obujulizi bw'akamwa kaabwe. Kyokka waliyo abalala nga you need presbytery. Abamwetaaga kusibwako mikono. Today we want to look at fasting. Twagala kutunula ku kusiiba. What is fasting? Okusiiba kye ki? Fasting means to go without food. Okusiiba kitegeeza kulekawo ku mmere. Not eating. Si kulya. You keep away from eating. Olekawo ko ku mmere. That is fasting. Kwe kusiiba. I'm not explaining the modern fasting. Tayogera musumba kusiiba kuno okw'ennaku zino okuliwo. Whereby somebody fasts with 2 liters of yogurt. Omuntu n'asiiba ng'alina biyogati 2 amata amakube. And cakes. Ng'alinawo zikeeka awo. Some few eggs over there. Ng'alinawo ku maggi awo. No, that is a change of meal. Awo obeera okyusizza mu bukyusa ku ndya. You have changed from portion to these ones. Obeera ovudde ku kawunga nodda ku bino yogati. Ndi kusiiba kwa Bible. Mu Bible temuli kisiibo kya kalema. Mu Bible tewali asiiba nga abasumba bwe basiiba. Abasumba bwe basiiba balya bulungi n'okusinga lwe baba tebasiibye. Olaba bulabi nga tebasala weight. All of them are bigger than even the doorposts. I mean, to the extent that they can hardly pass through their doorposts of their offices. Abasumba abamu omuli emiryango gibakalubira oyingira olw'obunene. They don't fast. Bwate basiiba. Weight yonna ebaliko. Kati tugenda kwogera ku kye bayita fasting. Abantu abamu balina kuwonyezebwa kuyita mu kusiiba. Bwe neewola olunyiriri oluli mu Matayo 17:21. Matayo 17:21. Olw'okuba mwenna lwe musinga okumanya. Tukola as a trained teacher, I teach from known to unknown. Kati olwo mwenna lwe mumanyi lwe tuba tusooka okusoma ate nkugambe sirukiririzaamu nkutwale ku lwenzikiriza nga lufaanana bwe lutyo. Soma sebo. Matayo 17:21 agamba naye kyokka ekyengeri eno tekiyinzika kuvaawo watali kusaba na kusiiba. Ebyengeri eno engeri eruwa baali bamuleetedde mwana amugobeko omuzimu. Abatume nga gwe baleetedde n'abalema. Abatume omwana bwe yabalema ne batoogera. Omukazi n'amuwa Yesu. Kati akazi kaali ka lugambo ne kaloopa abatume. Kaga nti namuwadde abatume bo n'abalema nga Yesu olwo amaze okumugobako omuzimu. Yesu n'alibyukinga abatume n'ayogera ku faith. N'agamba bwe munaaba n'okukkiriza mubeere n'okukkiriza. Yesu n'asimba faith yokka. Akati mu biseera ebyo Catholic Church yali erumbiddwa enjigiriza ey'abasajja abagamba nti tetwetaaga kubaako bikolwa byonna bye tukola. We shall live by faith. Justified by faith. Justified by faith. The remission of sins and everything is by faith. All is by faith. Kati ekigambo ekyo kyali kibabobbya emitwe. Nga balina kukola ekintu eki bano we basimbye. Olw'okuba Bayibuli eyita ennakyusibwa mu nnimi zino ndala. Naye nga tebalina kyabakolera. Olw'okuba obwakabaka bwa Bungereza buzzeemu enkyukakyuka. Nga balina kukyusa lunyiriri olwo ne babaako bye bakyusa mu nkiiko ez'enjawulo ne baluteekawo nti ebimu tebivaawo awatali kusaba na kusiiba, not only by faith. Babe nga bakuba ekituli mu njigiriza y'abali. Kati olunyiriri olwo kwe kujjaawo naye nga lwali terugendawo naye nga si lubi era si lufu. Lwaki si lufu? Mu Bible mulimu a full chapter, a full-fledged chapter, essula nnamba mu Bible mweri about fasting. yali ku kusiiba. Isaiah 58. Isaya essula ya 58. Ogenda gibasomera.
Isaya 5:8 agamba bw'ati yogera waggulu tota yimusa eddoboozi lyo ng'ekkondeere obulire abantu bange okusobya kwabwe n'ennyumba ya Yakobo ebibi byabwe naye banoonya bulijjo era basanyuka okumanya amakubo gange ng'eggwanga eryakolanga eby'obutuukirivu ne bataleka kiragiro kya Katonda waabwe bansaba ebiragiro eby'obutuukirivu basanyuka okusemberera Katonda. Lwaki ffe okusiiba bwe boogera naawe n'otolaba? Lwakusatu. Now everybody, even up to now, people are complaining. Why do you fast and you don't pay attention to God? People have left their food. Abantu bagenda ku nsozi ne basiiba. N'agenda asibira omusajja n'avaayo ng'akoze. Omusajja n'amuyitako obuyisi ng'aloza mulwadde wa siriimu. Lwaki? There is something wrong in that doctrine of fasting. Waliwo ekikyamu kinene nnyo mu kusiiba kw'ekkanisa leero. Abasajja baasiibanga ne bajjamu ekiramu. Abanilevi ne basiiba ne bafuna obubaka. Naye ffe tugenda mu kusiiba ne tuvaayo nga twongedde kalaakalana. Tugenda mu kusiiba ne tuvaayo nga twekaza bwekaza. Manyi alina kyakozeewo. Waliwo kyakoze. Manyi tebirabikirawo. Ekizibu kyange ekyo mukiraba. It is a dying kicking horse. Kati abo bofudde mu kusiiba ebibala byako biba tebifunyise ng'oli kukukkiriza. Kyokka ate okukkiriza tebakuyamba. Faith aganye. I mean fasting aganye. Otyo kati atoyogera byakukkiriza. Byewandisoose. Ne tuvaayo nga twekaza ng'enkoko nga teyaludde magi bw'ebe emaamidde. Evaayo yeekaza mbweyita obwana ng'ekimanyidde ddala teyaludde. Kati kyaki bwetto bwe twekaza naye nga Katonda lwaki takola mu kusiiba? Lwaki? Kubanga okusiiba kwabafuukira eddiini. Temukyalina bigendererwa. Muyina n'emyezi gya Ramadhan. Buli kanisa erina omwezi gwesiibiramu. Ewaffe tusiiba mu gwa musanvu. Ekkanisa endala esiiba mu gwa nyina endala gye mmanyi esiiba mu gwa mwenda. Gwonna. Ewaffe yagwa 8. Kati ebunnamwaya kasita sijogedde linnya tonnemerako omusumba. Ebunnamwaya tusiiba mu January. Awo n'abakwano bange. Kakati buli omu alina omwezi gwa Ramadhani. Musiiba nga temulina na kigendererwa. Ne mukoka bukozi ne mukola omukolo ogwo ne mwegumya ne kibajjaamu bakuumira awamu. Ebyo byonna Katonda si bya Bayibuli. Si bya Bayibuli. Katonda tatuula mu lubuto nti omwokya emmere. Katonda tatuula mu lubuto nti ojja muyiira empuuta bw'onoomira empuuta. Katonda tatuula mu lubuto nti ojja kunywa kyayaayo kyamwokye. Yandibadde lwaki atugamba okusiiba lwaki kwandikoze? Bassebo ne bannyabo okusiiba Bayibuli kwerambika okutuufu kuli mu Isaya 5:8 okuva ku linyiriri olw'okumeka lwakusatu. Tuli ku lwakusatu. Ku lwokusatu Katonda agenda kubawa ensonga lwaki tassaayo mwoyo ku kusiiba kwaffe. Tusiiba ne wabula waawonye. Tusiiba ne wabula wabujulizi. Naye era abantu ne batakoowa. Ensi Bayibuli egamba omwana w'omuntu yakolerwa olw'obutaliimu. Tusiiba ne tukolakola ebintu era ne tubiddamu. Ate abantu tebalaba bintu bibamalamu maanyi. Tebalaba bimalamu maanyi. Katonda n'amala akuyamba. N'oyiga ku bino bye ngenda okukugamba. Nze nsubira ogenda kubeera better. I fast but I don't fast like people fast. I fast according to the Bible. Nze ekisiiba ekyammwe ekirangirire sisobola kisiiba. Ekyo kya mwezi Qur'ani mweba yakidde. Mwezi gwa Ramadhan. Fe Bible yatugaana
egawe musiiba temwekola bwe muti temweraga tobyogera tewena kuwasa bwenna neweesiiga effu mbu wenawena nobanga olulako kakati Katonda atugamba yongera osome ku sipiidi oluvannyuma mbawe bwe mmalaawo mbabuulire ensonga wano zozo zijja kuba ntono nnyo nga 23. Agamba nti lwaki ffe okubonaabona obulamu bwaffe naawe notokisaako mwoyo laba ku lunaku olw'okusiba kwammwe kwe mulabira essanyu lyammwe mmwe n'emirimu gyammwe gyonna nga mukoze n'amaanyi laba musiibira ennyombo n'okuwakana n'okukuba ekikonde eky'ettima temusiiba leero bwe mutyo n'okuwuliza ne muwuliza eddoboozi lyammwe mu ggulu okusiiba kwe nalonda bwe kufaanana bwe kutyo olunaku omuntu kwabonyabonyezaako obulamu bwe okukutamya omutwe ng'olulago n'okwaliira ebibukutu n'evvu wansi we ekyo ky'onooyita okusiiba era olunaku Mukama lwasiima kuno siko kusiiba kwe nalonda. Kakati musooke muwulirize awadde ensonga 10 awoka wosomye wabaddewo ensonga 10 which the things that do not constitute a fasting ebitali kusiiba ensonga 10 ebitakola kusiiba asoose kuwa ebitali kusiiba naye nze newuunya ekkanisa abantu tebaswala asoma ebintu bino era n'abiddamu ekya nze kale biba binnuma bulumi naye nga tebirina siga nti oba oyonoonye nti oba oba togenda mu ggulu naye okuteganaako kunnuma. Ekisooka ku bintu 10 byawadde practices about which we complain emize egimu gye twemulugunyaako tusigala twemulugunya okwemulugunya ekyo kyekisooka okwemulugunya bwe bamala ne beemulugunya ng'omaze okusiiba lwaki olwa practices ze bataddewo ate ne beemulugunya ku zo ekyo kimu. One practices about which we complain, that is verse 3. emikolo gye weetereddewo ne weemulugunya. 2 afflicting the soul to attract God. Ekyokubiri okubonyabonya emmeeme eyo ng'oyagala Katonda mbu omusikirize penitence ebyo okwerumya ng'oyagala mbu osikirize Katonda olinga mugulirira akwatibweko agamba omwana tafa kanziruke mumukolere omwana oyo tafa mwanguye mumuwe wadde tagwanidde tyasiibye nnyo. Babuulire bye twogera tuli kuki twogera ku bintu 10 tuli mu Isaaya 5:8 ekisooka kya byonna nga twogera ku kusiiba okutali kusiiba n'okusiiba. Yabyawuddemu emirundi 2. Yasoose okunnyonnyola what does not constitute true fasting. Biki ebitakola kusiiba kutuufu. N'atuwa ensonga 10. Ensonga ey'okubiri tugambye afflicting the soul to attract God. Okugezaako okwebonereza oba okulumya omwoyo gwo Katonda. Netiwaaka zivaako mugume ati namwe temusaamu ssente mulinda babamale kubafera abasumba so singa oteekayo ssente kati aweddeko ssente kakati tuli ku data ate data tatambula naye n'olwekyo tugende mu maaso mpola nga bwevaako bweddako naye nga tunaatero tujja kuteekako awo mube nga mutereera. Okay, point number 3. Ekyokusatu doing pleasures okola ebintu eby'amasanyu ebyokweyagala on the chosen day fasting. Ku lunaku olw'okusiiba gwe n'okolako by'amasanyu. Ekintu kyayita fasting, it is like a dedication. It is consecration. Kweyawulako. You consecrate yourself for the Lord. Weetukuza ne weeyawulako olwa Katonda. Now, there are 3 types of consecrations. Ebika 3 ebyokweyawulako oba byekwetukuza. Bad consecration. Okwetukuza okubi. Bad. Bad consecration. Bad. Bad.
bird kyekibi bird kyekinyonyi bird kati tuli kuki tuli ku kinyonyi bird tuli ku bird ekinyonyi bird kyekibi bird ekinyonyi okweyawulako okwekinyonyi okweyawulako kw'ebinyonyi then netubeerako sheep goat consecration okweyawulako okwendiga n'embuzi. Then the last one we have cow consecration okweyawulako oba okwetukuza okw'ente. Now ezo ze consecration ze bakozesanga ebintu bisatu nga babyawulamu nga n'ebyo byonna baweyawuliddeko Mukama nga waliwo gurupu esooka mweyawulako na binyonyi owaayo ebinyonyi nga tebabisalamu tebabyasaamu. Gurupu eyokubiri mweyawulako na ndiga na mbuzi owaayo ndiga na mbuzi, it is also consecration. Gurupu eyokusatu it is cow nte Suzy ye yawandise bold it is birds ebinyonyi birds BIR mu busomesa batusomesa kibayita phonetics how to pronounce words kati bakiyita bird BIR bird kinyonyi. Kakati ne wabaawo ate consecration eyawaggulu esembayo yakaawo wawanga yente naye era bwezityo bwezawukana kati ebiweebwayo ebyo byavaawo kati leero consecration ezo zadda mu mwoyo. There are people who consecrate themselves and they go with their phones, their laptops at the prayer mountain. They go with all their CDs. Eriya abantu abeyawulako nti olwaleero okweyawulako okwo nga ekwali mu ndagaano enkadde, mu ndagaano empya kwadda mu mwoyo. Nti eriya abantu abeyawulako n'ogenda ku lusozi n'ogenda n'essimu yo n'ogenda ne laptop yo n'ogenda na buli kimu some even go with their wives. Abamu bagenda ne bakyala baabwe. And they keep calling wamma okwegatta n'omukazi mu kisiibo kibi babeera ku lusozi gye babibuulize. Bwe nneegatta n'omukyala nga ndi mu kisiibo mbanyonoonye kati ffe ne tubaddamu oba toyonoonye onyambye. Kakati eyeba consecration naye it is called the first level of consecration called bird consecration. Yoko okweyawulako okw'ebinyonyi. Kakati ono kyagambye doing your pleasures on the door fasting okukola ebintu byammwe ebyokweyagala ku lunaku lw'okusiiba tetuteekeddwa. Kati atunyonyola what is not fasting. Okutali kusiiba kyeki kyatunyonyola. Gwe buli woogera ne mukazi wo oba tosiibye sikyagala, buli woogera n'amasimu go n'ogasaako n'okwata amasimu okuva ku makya mpa maama wammwe awo genda ondabira omuzimbi omumpe mudduke ate n'osigala nga weeralikirira all you are concerned with everything of this world. Mbabuulira churches are busy fasting. You have the zeal of fasting, but it is a zeal without knowledge. Ekanisa olwaleero zirina okuyaayanako okusiiba naye okuyaayana okutali mu magezi, okutali mu kumanya. Kakati otukole tutya nga nkola? You wait. Lwe bakuwadde liivu osiibe kati obisiiba nga tebinkolere mba neebonyaabonyeza ki? Hunger strike. Hunger strike. 3. Doing your pleasures. 4. Exacting all labors. Okukola emirimu egyaffe. Ne musigala nga mukola emirimu gyammwe. Si kusiiba. Si kusiiba. Si kusiiba. Bayibuli yegambye si kusiiba. 5. Contention and okay. Lwenyiriri olwokuna. Olunyiriri olwokuna tugambye contention and debates. Ennyombo n'okuwakanya tekuba kusiiba. Tekikuyamba oba toyonoonye. By the way mumanye tetuli mu mateeka. Amateeka sigeka tufuga leero. Including the law. Nti you have to fast. Naye ngamba mmwe abanoonya Mukama nga muli inspired. Mmwe bennyonnyola okikola obulungi. Toyingira mu kkaayana, toyingira mu kuwakana,
osobola okusigala nga or you have a fair mind, a fine heart. Mbabuulira teri kintu kizibu nga okubeera sensitive ku mwoyo omutukuvu osigale ng'onoonya his will. Networks zonna nyangu okufuna ziyina emirongooti, naye omulongooti gw'eggulu ekizibu guli mu ggwe, ate ng'ojjuddemu ebireekaana ebingi ennyo, ojjuddemu kakica omungi, omubiri gwogera, amasimu googera, tufuna internal and external voices, environment eyogera. Bw'osirikirira bwoti mu environment muvaamu amaloboozi, wulira ag'ebinyonyi, wulira kino, mind eyogera. Omubiri gwennyini teguli composite, omutima guyina bye gulowooza, ate ne mind eyina byegamba, ate nako gwennyini gulina olwakiriro. Eno oli mu kunoonya Mukama, omubiri gugamba naye singa ompayo sex omulundi ogwo, ng'omubiri gwe gugamba ne weenenya nze mpuliranga ggwawo ogwo mubiri, ate mayindi gegamba pulaninga. Mu kusaba kuno beera ng'opulaninga. Mukama bw'akuviirayo najja n'akuwa akakadde okakolamu ki? Kati oli muno mu kusaba n'okapulaningira mu kusaba, eyo mayi akavuyo kali mu muntu. Oyinza okugenda okusabira omwami n'ogaa naye bw'ajjira wano oddamu otya? Mayindi ekyo yekireeta kibuuzo. Kati bw'ajjira wano agaa Christine njagala kukuwasa, nzira oddamu otya? Mayindi yereeta ekibuuzo. Olino mu kusaba mayindi yeetandika kiddamu, sooka gaana, nsooka gaana. Ne mugamba nkyali ngenda kuddayo kusoma. Olwekuwa pulogulaamu ezo zonna mboozi eziba muntu. Kati okonekitinga ne Katonda oyina okumma emmere, omubiri gwe ne gupowa, amafuta gaagwo gali ku mmere. Bw'oyongerako okusiiba okwo, mayindi ekola katono, kubanga bw'otalya bulungi mayindi ekolera nnyo nayo ku mmere. Kati ebyo byonna oba obisirisaako, omwoyo gwo ne gunoonya netiwaaka yaagwo. Bwe gufuna netiwaaka nekigendererwa kunoonya will of God, kyekigendererwa. So okusiiba tekulimu kyanjawulo, kiri awo, wabula kutta mubiri ne mind ne nafuwa, omwoyo ne gukonekitinga. Kakati ono akunnyonnyola ebitali kusiiba. Contention and debates. Ekirala okusigala ng'okola emirimu gyo nga bulijjo bw'ogikola. Oli shopkeeper n'ogaa nasiibye. Tuli wamu mu mwoyo naye tetuli mu bufuzi, tetuli mu mateeka. Era nako kuba kusiiba saalidde kantu. Mugere mu ntabulira akatunda ate n'oli emmere ya nnaku 2 olw'okuba wasiibye. Waliwo yagenda okusiiba nadda ewaka ng'abaana amenvu bagalidde, n'akuba buli kiramu. Nawulese mbalekedde emmere aga Katonda mukulu, ne mbagamba emme sente ziizo, ne mbawa n'ez'obuugi n'ezagundi, ne mbagaa temukwata ku menvu gange, kyokka ngeza okujjanga n'amenvu bigalidde, ngenda bakuba muleete emiggo. Agenda okumala okuva mu luyombo n'emiggo ng'ekisiibo kyasiibulukuse nga tewakyali kisiibo, nga lufudde, nga tafunyeemu ne kanetiwaka kaaba yafunye nga kagenze. Okay, ekyomukaaga, smitten with a fist of wickedness. Ekikonde ekyettima. Okuba ekikonde ekyettima. Ngenda musiibira afe oyo omusajja wange. Kikonde ekyettima. Kikonde ekyettima. Katusiibe gundi afe ku kanisa eno. Katusiibe ebintu bye bigootaane. Ne muyingira mu kusiiba. Ebyo abalokole babikola. Obasanga basiibye neiba asenguke ekyakyegaziwe. Tusiibira ttaka lino. Musiraamu Bayibuli egamba mbo balituuma ekkanisa ne yeetikka amen. Preach it. Mukama bw'akuwa abantu be mwenkanya amagezi, buli kintu mukitambuza nawe kiba kya busiru, kiba kigenda kutambula.
So unity teva necessarily mu success. Nti unity eva mu kumanya oluusi mu kutegeera okumu either okutono oba okuli average oba okwa waggulu. Ebyo byombi bireeta unity. Abantu bangi bakolagana kuba abasiba bombi mu makomera bali mu kizibu kyekimu. Tuli ku point egamba nti no Saara oba ekikonde ekyettima n'osiiba naye ngo ogenze kusibira mujjawo oba ekintu ekifaanagana bwe kityo. Oba ogenze kusibira boyfriend wo oli omuwala gwalina mukyawe ayagale ggwe. Nali Nyanjula Divine nga waliwo muwala njagala bamuyita Grace ku UCC Kasubi. Grace n'abulirako mukwano gwe ennaku ezabadde secretary wa Trumpet Mission baali ku church ya UCC. N'agamba Mukama yamulaze nga mukuye yebba koli nange nakiroota. Ne beegatta ne basalawo basiibe ennaku 9. Ne basiiba ennaku 9 Divine afe. Kati ne basibira Divine okufa. Divine n'agafa. Ne bayingira ensanvu baba batuuse mu nsanvu ne bagaa tumuyite. Batandika okuyita erinnya lyo. Ekyamagero baleme kisabira nga kiri wala. Bwe bampita ne mbagamba sisobola. 1 ne ngamba Grace nze nakusabira. Grace bamuleeta mulalu ng'ali ku migwa ne musabira n'atereera. Nawaayo obulamu ku lwa Grace n'empayo obulamu obwo bujulizi ndi bukuwa. Kakati olw'okuba nawaayo nnyo obulamu simanyi ye kye yafuna, naye lumu namusabira okutuuka okusumulwa nateeka puresha ku bulamu bwange sagala kaku Katonda. Bannaye n'empika kye bayita Saara obula obujulizi bwe nja bukuwa mu bujjuvu nga njogera ku praying with tenacity, okusaba okw'amaanyi okutakutuka. Nasabira Grace mu Sunday school n'azaala congealed blood, ekitole ky'omusaayi, ekisaayi kyakwata. N'empita ba Asha banyambeko. Asha yanyambako wali ku church n'ayamba mu kuzaazisa Grace. Ekintu ekivaayo Grace n'asumulwa. We yajjira ng'alinnya omuti gw'amasannyalaze ng'akamuje mu ddakiika emu cucucucucucu ng'ali ku waya waggulu n'obula okukubira umeme mugyeyo ng'omwana ali mu ddenje ey'okufa. Naye Katonda n'ayamba Grace n'asumulwa. Kati ye byonna bye yazaalanga nga mulaba, buli kintu kyonna bye yavangamu ne bonna abaamulabanga ne bayitamwa n'abeerako rejection ne bwe yawona. Naye ne mmanya ntera nnyo okwagala abantu nga teri abaagala, olw'okuba baŋŋaanako buli wendaba gwe bagaanyi. Nze njagala wakiri mubeererewo. Manyina okugenda ku online nendaba atalina ba followers, nze ne mufollowinga. Wakiri abe nange alime kuggwamu maanyi. Kati ntera nnyo okukola ebintu bwe bityo nga wadde mba sikyogedde naye nkikola. Era ntera bagamba am following Pastor Mukuye Gerald is following. Ate era nempulira enjiri ye. Kakati I don't follow big people. Sometimes I fall on atandise okubuulira. Lwaki tuyinza okufunamu another very strong new wine. Revival netandikira ku oyo nga just ekimuzeemu amaanyi kitono. Kati nyina tendency eyo bwe ndaba ali rejected gwe njagala okwembulesinga. Lwaki I was once rejected. Bakugaanako. Manyi kyayitamu. Kakati
eyo kintusizaayo lwabano abaana abasiibye. Grace ne mugaana, Grace bwe namugaana ne mbagala sisobola. Grace najja ekawaala gye nali mpangisa omuzigo, ekisumuzo nakirekeranga neiba. Bwe yajja ne bamubuuza omuyita otya, ti brother, ne bagala kasita mwannyina, ne bamuwa ekisumuluzo n'ayingira. Ngenda okudde wakanva okusomesa, nsanga yeebase mu ntebe nga nimwekanga kozi kiki. Nga nsanyusa okulaba nti kale mu nju tulimu babiri. Kyenva mugamba nti obadde ozze kukola ki, kusabirako kiki? Naŋŋamba nze kubuulira mazima. Mukama yazzeemu naŋŋamba nzije nkugambe nti gwe bba wange era nze siddayo mpaka ng'ombuulidde ekisembayo. Kyenva mugamba Grace tye ngenda kukusabirako, ebintu bye nagoba byakomyewo. Nanga nsabira yazemu okuyita Tembo. Grace bwe najja musabira muteekako emikono, ati n'agwa mu butebe bwe nalina bujolisoni bwange. Kumbe yazze tayambadde empale. Olaba musabira n'agwa eri n'asambagala engoye ne zidda waggulu. Kati ekyasinga omukaabya kwe kumugobako nga ŋŋamba ngoba dayimoni ey'okwaka omuzimu ogwo bwenza okumukutemu. Kati awulira ebigambo byenkozesa ebigoba muzimu gwa bwenzi, tebigoba guli. bigoba gwakwakira kubaweereza. N'akaaba n'akyanga amagulu mu bbanga. Kati nalina tendesi ey'okusaba nga ntunula. N'ozibirira? Era okuzibirizanga mulabye. Kye nakola ne ŋŋamba waayi kanve wano, namuleka ali mu ntebe asambagala, neekwata obugatto bwange n'entambula. Natambula ne ŋŋenda ne ŋŋamba Bishop. Ne mugamba nti Grace ataamye, ti ali bw'ati ne bw'ati, naye tukoze tutya? Wandimuyise n'omuyambakoko. N'amuyita n'agamba nze mmanyi oba oyagala oba toyagala, oba mukkiriza oba temukkiriza, omusajja wange. Bishop n'amugamba byenenye, Katonda si yagambye. N'ayita ne munne nno nga muyivu, ayina ne master's degree, naye n'agamba no, yayina degree ndoza mu education, kati master tannagifa. Naye munne n'agamba nti nange nkikkiriza. Musumba n'abagamba mwenenye, kibi ne bagamba tetujja kwenenya nga Katonda yatulagidde. Musumba yabaleeta mu kyaki, baali tebalina aweya. Musumba n'agamba gwe yimirira, naawe yimirira. Abo beesibye ku mukuye bali mu kusabira divide yaffe mu lujjudde. N'abagamba bajje beenenye oba si kyo bakyuse kyaki, bave mu kyaki. Ne bagenda ne batambulamu, ne bagenda naye oluvannyuma eyo bajje baalongookera ne bakomawo. I don't know. So tubadde ku kino, essaala submitting the fist of wickedness, essaala ey'ekkonde oba ekikonde ekyettima. Osiibira kutwala nnyumba ya munno, musiiba ne mugenda ne mulinnya mu poloti za bannammwe bakola, buli we tunaalinnya tunaayangawo. Bo bali mu kukola, mwe muwoza banaasiba emigugu ne mwetikka. Mulokole nkuyisa emirundi emeka mulokole? Muyise esatu, mulokole. Bo bakole sebo, mwe mugende eri Katonda ababbire. Try Allah, not Jehovah Jaira. Kuba Allah yagamba ebyaffe babitwale by'Abakristaayo. Ekyomusanvu, making voice to be heard in public. Okuleetera okulekaana nga mu lujjudde, amaloboozi gaffe gawulire mu lujjudde. To be heard. Mwenna mumanyi tuli mu kisiibo, ebisiibo bye mulanga ne ku leediyo. Mwenna abali eyo tuli mu bisiibo. Olwalakolere bagala ffenna nange ndi mu kisiibo.
wakiyigidde ate bibanguyira engeri gye mwava mu madiini bibanguyira nnyo okutegeera ekyakalema olwokuba eddiini Catholic Church erina ekisibo, Protestant Church erina ekisibo, abasiraamu balina. Kati abalokole engeri gye muyayanira okufuuka eddiini kati mugamba ffe tufunye tutya tuyanira kuddayo mu magandu musuma n'abakristaawo bakibanja omwaka guno tetukoze eki tetusiibyeko ekkanisa egudde ne taata nno musajja wattu nze namubulira enjiri n'alokoka kitange kati naliyo eka nendya emmere nemmalako wiiki n'agamba mukuyo mmazeemu amaanyi kitange ow'omwoyo nova wiiki namba nga tosiibyemuko wagwa nga yawuliramu nze nagwa era nasekanga busisi kakati eddiini ebabanja. Ekyomunaana, bowing the head like a bulrush to make an impression on others. Okutambula nga okutamiriza omutwe ng'okotesa omutwe bw'oti olowoozesa abantu abalala nti ndi mu kusiiba ng'otambula sina kutambula naye balina expression gye bakola ne bakusanga wena weekote bambi ali mu kusiiba kiki anti yasiibye gwena kimanyi kye tulimu nga bwetuwasizza kiki anti tuli mu kusiiba tuli mu nnakwaka 3 twewadde kyo noonya Katonda ebyo byonna mukutuka baneeka muboneebone nze munnuma ate we bagamba mukuyalabika yonooneka nayingira mu beekisa no be with understanding bayibuli yiino bayibuli yakisa yiino awo awadde ebintu 10 byagamba nti si kusiiba okwerangirira ali mu nnakwana twamazeeko 3 tuyingira nakama mbaya kiina okuvaawo oba olangirira ki kati ate mukazi wo bwakufumbira emmere nga tojja kulya anti olwokuba obufumbo bwabalema okutegeera kyova owulira nga mukazi wo is another entity nga si kitundutundu kuggwe naye lwe mulitegeera marriage ndolitegeera nti bw'ogamba mukazi wo oba tolina gwoba olidde oba weeyogeddeko gwe era mbawulira byonna bye mudisikasinga omukazi ategeere sente zo bw'otamubuulira oba ebyo byonna muyina akantu kemubulawo waliwo barren wall yandibadde debate tekiriiko okukubaganyako you don't know, you just don't know. Incoming president you just don't know, you don't know. Bobi Wine ani oyo Abedi Wine yagenze Masaka. Okay, ekiddako ekyomwenda ekyekumi kyamwenda Pastor Council ekyomwenda spreading sackcloth as ashes under us. Edda zaalingawo nga beteekako ebyo ebibukutu okwalira embugo nakagane bagira okwambala ekkutiya olwaleero omusumulaero kiyinza kuba kibana bambadde kutiya zitukula bagitunze bulungi ne byonna goza lwaki tebatunze mu lugoye lweru lwaki si kanzu bali mu 58 otyo ebiraga nti we are tired ebintu ebyo okwekalakasa kakati ebintu ebyo byonna bayibuli esaaminga up ku nsonga zino 10 ng'etugamba ezo ensonga 10 oba bazifunye nja kwagala babali sharp mulimu bamugagga mmwe abali sharp mu kiraasi basuzi n'abalala mulimu abayizi baffe abali sharp nga babeerawo you about 10 you will list down these 10 points which do not constitute fasting. Mugenda kubeera nga mutuyamba mukole zino ensonga 10 ze tukoze ekitali kusiiba ezitali kusiiba ezitakola kusiiba eye 10
having a sad countenance, disfiguring the face, and making a show to be seen of men. Okuwonoonayonona feesi yo n'otunula bubi ne weenakuwaza ng'oyagala bakulabe bano abantu. Byebintu 10 part A Isaya byatuwa mu kifo ky'otulaga okusiiba. First of all, yatulaze bitali kusiiba. Lwaki? These people were complaining because they had practiced these 10 things. Yeah, because it had led, it had taken over the complaint. When God came to them, when God came to give them direction, it began with what they thought they were paying a price. Okay. Katonda bwe yajja okubaddamu olw'okuba balina ebintu bye baali bamugamba ne tusiiba ne twerumya ne twenakuwaza n'otatuddamu. Kati yatandikira ku ebyo nga yagala balaga nti kuno si kusiiba. Byennyini bye yatandikirako balaga nti kuno si kusiiba kwe mukola. Biri ensonga 10 ze yabawa nti okwo si kusiiba. Kati ate era ebyo ebintu bye yatandikirako okubawa n'abagala si kusiiba osanga church nga bye balimu okutali kusiiba. Kati n'obuuza abasumba musoma Kurani, musoma Bible. Matayo 6:16-18 akatiriza ku nsonga eyo esembye ey'ekumi. Matayo 6:16 okutuuka ku 18 agamba bw'ati: temubeeranga nga bannanfuusi abalina amaaso ag'ennaku, kubanga beeyonoona amaaso gaabwe era abantu babalabe nga basiiba. Otuuse ku 18. Nedda sinaba musumba. Genda. Mazima mbagamba nti kati eno ndagaano mpya Mukama waffe Yesu. Mazima mbagamba nti genda mas. Mazima mbagamba nti bamaze okuwebwa empeera yaabwe. Naye gwe bw'osiibanga osaabanga amafuta ku mutwe, onaabanga ne mu maaso, abantu balemenga okulaba ng'osiiba. Wabula kitaawo ali mu kyama, kale kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Very good. Kakati gwe bw'owuliranga nga bakubuuza oba ku church tikiki oli mu kisiibo simanyi, ng'omanya nti nno weeraze weerabisizza, ng'omanya bikusaze, baategedde batya face yo no say you disfigure, you destroy your countenance, ofaananye bubi, otunula bubi, kiki ng'okoze. kwasatu tuli mu 9 olwo ne bawuliranga batukuvu nga bali ku mikolokolo egyo emikolo Katonda takyabirimu, tukutukira bwereere, kyovala revival tejja. Katonda yakoowa agakolo gammwe, yagakoowa, naye bw'amaliriza sooka onsomereyo Yoweri 2:13 Yoweri 2:13 agamba bw'ati: kuba bino byonna biri ekisitaano, era muyuze omutima gwammwe so si byambalo byammwe. muyuze mutima, mukyukire Mukama Katonda wammwe, kubanga wa kisa era ajjudde okusaasira, lw'okusunguwala era akwatirwa nnyo ekisa era yejjusa obutaleeta bubi. Agamba muyuze mitima, eyo yokka kyayita turning to your God, okukyuka n'odda eri Mukama Katonda. muyuze mitima, muyuze mitima. Mwe mbabuulira mwe mukimanyi kyaki nti nga twetereezezza oyinza okulaba ekisa kya Katonda naye okuba kugula makanisa mpaka bwe tunagulira Katonda emitima gyaffe. Amakanisa gayinza okulwawo okugulwa, oyagala gagulwe, mutuggulewo emitima. Katonda nga yazze tamanyi bintu byaba movementi, ebyo tabimanyi, nga yasazeewo okujja n'agamba open up, alemerawo afa bufi. Naye naffe tetutegedde Katonda waffe, naffe kyova olaba twerwanako nga tumulwanira nga balwanira Allah subhanahu wa ta'ala. Naye ffe nga twetereezezza naye Katonda n'avaayo. Baddala mutu lwaki twandigenze ku nguudo mufo kyekyukira Katonda waffe twambala amakuti ate tugende ku nguudo, ate tugende ku nguudo kyokka nga tulina Katonda waffe. Otyo eno omanya waggale kitegeeza eri tulina kunyigiriza wano bantu bannaffe
church common sense awo mulowooze katonda lwagize yerwanira ekkanisa olw'okubaza mmwe kyofala muzirwanirira olaba sanduuko y'endagaano eri enkadde yo yerwanira nemenya buddagoni nebumenyamenya bagiwamba ne bagiteeka munda neefuna yamaanyi nesindika dagoni neyege bagitwala mu bunyage neyeekomyawo okuva mu bunyage neekomawo n'omunyako ye katonda jehova wa isirayiri ye teyeetaaga namuyamba kati kutya yegasse fe tunyiikirire tugulewo eno katonda atugulire eri let us wrestle with God. God will wrestle with our enemies. When you wrestle with God, you hug your enemies. Bolwana eno ne katonda bw'ojjewa katonda alwanyisa abalabe bo n'obagwa mu kifaano bawambaatira. Kakati okusiiba okutuufu kwe kuliwa true fasting. Okusiiba okutuufu kwe kuno agamba kuno siko kusiiba kwennalo tuli ku Lwamukaaga Isaaya 5:8 olw'omukaaga wali awadde ensonga 10 kyagamba nti si kusiiba mwenna ababikola you are not fasting. Kati okusiiba kwe kuno kutandikira ku Lwomukaaga agamba ati kuno siko kusiiba kwennalonda okusumula ebisiba ebyekyeyi. Soma mpola bulungi ati okusumula ebisiba kuno njagalaawo kuno siko kusiiba kwennalonda. Bannange, isn't this the type of fasting that I chose? Siko kusiiba kwennalonda. Sikwe kusiiba kwennalonda. Kakati awo nja kubawa engeri ayogera 1.23 eziconstituting kye bayita true fasting. Ensonga 23 ezikola okusiiba okutuufu. Era bw'azimala ateeka namu mulabe okuwona bwe kutaabeewo yensonga lwaki naddukidde wano waliwo kye tuliko ekya healing. Kati ensonga zino 23 ze tugenda okutandikirako olunaku lw'enkya. Leero tukozeeza eddakiika 57 musobole mwenna okusoma oba eddakiika 2 ezibulayo kambasabire bwe tumala enkya mu ssaawa 9 tujja kuba tutandise tukwate ensonga 23 ezikola okusiiba okutuufu ng'amazima toviiramu awo. Nze nkuwa obujulizi nkulage nga katonda mwesigwa era w'amazima bwe tutegeera ekigambo kye mu mazima. Taata mu linnya lya Yesu nsabira baganda bange bonna abali ku mukutu guno abagoberera n'abayizi nkwegayiridde tuyambe tukyuse ebintu bingi. Ekkanisa egenda okuva mu covid ng'abantu bamaze okuterera mu nnyiriri zaabwe, ng'abantu buli omu amaze okutegeera, ng'abantu bamaze okubembuka ku mitwe, ng'abantu buli omu amaze okutegeera ekyokukola. Tuve mu covid, tuve mu lockdown nga tulinga bannaffe bwe bali mu lockdown yaabwe mu upper room bagenda okugulirwa ebweru, okufuluma ebweru nga si ba bulijjo, okufuluma ebweru nga bagamba abalema tetulina ffeeza ne zaabu. Lwaki? Tuva mu lockdown ey'omwoyo. Naye mulina ki kye tulina kye tukuwa mu lockdown eno? Tukwasa amaanyi go. Zaabu eyinza obutavaayo nnyo naye tufulume n'amaanyi go. Ensi etulabe mu version eddako. Bantu bakooye ebintu by'abalokole, bakooye ebigambo byabwe, baagala kulaba bikolwa eby'omukono gwa Katonda ogugoloddwa through the balokole. Mukama nkwegayidde kitukolere. Saba wabeerewo abawonyezebwa, tuluŋŋamye abantu empona kye baba bawonamu. Wonya bonna abalina endwadde ezitenderezebwa, abalina endwadde ezaweebwa amannya ag'amaanyi, siriimu, kansa, sinuses, byonna polio, endwadde ezo mbune covid mu mawanga eyo gyali ag'ebweru. Mukama bawonye. Mukama wonya amawanga gonna. Amaanyi gaagawonya gakke mawanga omuli obulwadde bwa covid nga China, nga Italy, nga Bungereza, Amerika. Mukama gawonye. Tusabanga Africa owonye amawanga agali ku lukalu ezo omuli covid-19.
mukama wonya byonna tubisabye nga tukwiza okuyita mu linnya Yesu Kristo mukama waffe. Amen. God bless you.